Shalwa yanyumizza ekyabadde wano eggulu. Eri yabadde muvi. Bangambye mbuwane wamu waliwo ekisajja ekiringiza abantu. Laba nno. Ekirya. Kirya. Laira. Bano ekirya ekisajja kimanyi. Naye kye twakikoze jjo. Twakiyiridde amazzi nga kimaze n'okukanaabamu n'okugatawaza nga kyasaamira kijanye nkituringiza. Laira. Kale banaye kimanyiira. Naye kyasiza okumusisa kutuukawo mukazi waakyo ng'agenda akibuuza mbuba ngudde mwana nga kyonna kijja kire. Naye bana ebisajja bimanyiira. Kisajja ekikadde ekyo. Gwe. Nga kyonna kijja kiyiika bwe kigamba mbalabye kasita mbala. Naye basi oba yalabye ekyo. Naye kyafunyeemu ekisajja ekikulu. Banange twasusa. Mukazi we nno nga ali awo. Nze shalwa yatusa n'ekiboozi n'akinkuba. Ninyoba mama sijja ddutuuza. Kanetuukira enkwebuulizi. Mwana gwe kimanyiira. Naye gwe. Muno mwe tuzungira. Nga ngenda nga ku kika. Lumpe. Nyokaaki. Balaba nti muvugazi UBF biki biki. Sirika, tetunkwasa nsaalwa. Ogenda mpola mpola. Oliyo mwana alina. Erinnya lye? Namba. Oli omulenzi mulungi alina hati bw'aba akugambye ekitumya agamba genda kunywa kyakunywa haki like erinnya lyakyo va ku bino bitasikalaiki simanyi remezi simanyi bikyekasomaki ogwa ebiyombe manyi tewali awo kipa kipya wiiki eya kankubuulire genda kuba mufumu mulaba nkino bulijjo nina bano avuga kanamba UBF byebiki ebyoli avuga linnya lye akati ate nkuli avuga linnya lye bebi oli omusajja ayina si banaye katonda yakola abantu leero wateredde kirabika ogenda kutuulako ngenda nakufumba oli omusajja bannaaye alabika nga ayina waaka sente bulungi hait nange simanyi gwofumbe sente Eno naye no munange be shaluwa yangambye. Mwe kisajja kiri kikufa. Nani je kyandese nga njagala nkonfaminge. Kati kankubuulire. Ne baba ne sente. Oyo musajja sobola mwagala naawe. Sosumula ate shaluwa yangambye kisajja nga kikwagala nnyo. Nga kikwagala nze nkyagala. Kyo kye kinjagala. Omusajja alina abakazi n'omukazi n'abaana nga nze mwogeza ki. Ekyo ky'oyita mbunno kinfa ne baba nga alina sente. Mpaako eddaki. Keza kachinga nkuwa kuchi nga kusente simu wako katika nkubulile mbabelao olaba mkazi wata sobola mugulira nyama bali ya mukene mukene chokangwa ya singe nyama yoka yokajo pemba ya nyini doa sina na weje mtu walu neje ni babo yunga ina sente sobola mwaga la chifu shalu wa yangambi ya mwishitaja chikufa oyo mkandi atabi ya didala tiwe gana Oye mvubuka. Mugambo otya. Yelise. Kulikayo mu lutabalo lwa ruli. Obadde oba. Ii sigwa wajja mu kikomera wali juzi no yingire wa neiba mupya. Neiba. Obadde wanyisi kujukira. Unai. Wayingira we nanga ndaba. Ozimba ne nkula ngo yingira mu nyumba ya neiba. We nanga ozimba nga manyito ofulumeyo. Nga manyo genda kubira yo mwaka mulamba nga osakata mazina kana agasaka agashokosugi. Chakulabikira ngo lutalo. Asi lutalo. Naye munayi wayingira we nango ozimba bwoti. Nagenda kulanga we nofuluma we nokoze bweti bwongo songodde. Nengamba yi ekyana kimuuse buusi kikuuse mu omwoyo. Ostegera. Chogambo chari kwebyo. Kuti nali ngende wa muntu wa. Ato omuntu gwogenda okulaba akutulugunya butulugunya atyo. Muvubuka entale ezimu muzirekere abasajja. Ekyo ekyana okiraba nga bwekifaanana. Kyetaaga omusajja owaddala agenda okisakata, akisabule, akisabule. Kitegeere naye kakati bw'okizanyisa buzanyisa. Olinga ata akitakulako obutakuzi otyo, olinga ayagala okwonoona amata. Kibanga omwana azanyira mu mata, n'agwonoona nga tetulina okuganywa. Nikiki ng'oyogedde bingi ndi sinayogera. Ate wali kyamanyi nnyo naye nkubuulirira munnayo olina ojja kufiira bwereere. Ate bikukwata. Bazadde bo bayinza okuba bakyakwagala.
Kati ori musamaria omulunje. Wefude musamaria. Zenya kubiye chimu. Eyo todda yo. Waliye bizibu byayo byota namanya. Ne musajja mukuru. Webereremo. Uri girlfriend wange, sianjagara kugambi. Girlfriend yo wawo. Girlfriend wange. Wenjagara ne sauno so ro kuchuka nenzira yo. Ko unaku lwa fulu manya bayingirawo. Na bafuluma bali bameka. Ne musajja mukuru. Simanyo inawo mwagala. Eh, sawa kati wefu dembega. Ah si mbega, ni kubujiranga musajja munno. Ocha ine miaka joyino kutuka kokula bango, okutuka kulevezo kuzaga kakati gwe miaka joyino okwagala gwe kusinza kusayizika bwe mpulaba. Buno bwano bwakava ku mabere. Ebo ino kukwata bakutwala iruzile miaka 12. Byo utalo baba sajja lekeda basajja. Oyo mwana yeta go musajja na asabula musabuzi. Kujja kudawo. Obo mwagala nawo chigawo chogere. Mulowozente nsinyi yangu. Hey, hey, zenkubuli de. Mama nakano waji. Je suis un peu plus de temps. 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 Je suis un peu plus de Je suis un peu plus de temps. Je suis un homme qui a été en train de se faire. Je suis un homme qui a été en train de se faire. Je suis un homme qui a été en train de se faire. Je suis un homme qui a été en train de se faire. Je suis un homme qui a été en train de se Nandiba te dibambula nchi wa mandakano waji. Jumpsuit yangu jwa ite tundubali. Ate jumpsuit zine nja ulo nama tundubali zino ovulo. Kutio mtu wa ina wako ita. Mwabifula biyakubanyisha biyakwezi iza. Ze family planning ilo za zimu kwa sakati. Ato wempewe bele mfuwa kakoto mfaa kukatubo ya galankulenti. Nangi hili jembele mpewe bele mfuwa za tesili mtu. Ate nakano waji. Duli wasobolanga okunyambula nonji jako buli kimungu ulira ochanjagala leka tuwe kwasa kino we kwasa kiri katana kana wajidala dala chiche nakola lwachi musajja gombo nyabonya mana kana jogeza amazi mankonyeza bonyeza ki byonkola to bilaba nkukoze chi banna ogana wana no yingira mu bulingo yamade shit night chenkana ekitete kino kakatize kutandikirewo oyagala nyambale ki Funuka na umuntu wabyo night abana bibambala abana bambala obuntu bambala obuntu mu buliri gwa bula byatatana kana kambi labira mu filmu zine za bazungu kwagamba notunuyo mwana mu kisenge gaya kwade na napata iki neka kazi mama nakalwanje ugenda niwe fundikira juzi wasula mu gomesi gomesi ndagama kujambala kugenda mu mkuru kunaba wasula mu gomesi nojiteka ko ne kibuzi mama nakano gomesi wajiteka ke kibuzi kati ntandeke nto jita gurura Lakini saa zira. Kuli yawe na batu ndo na msa, abatembe batu ndo buntu. Walio mbuli deko. Batu ndo buntu kusikwa, kupeye ya wansi. Mbeka wa walio mbuli deko. Wekana mbuku mbuli ni mamana kama izembi ni zena ziko sibi. Ambate Sudan. Sako miungu sibi ezi mbi. Kusawa kula yuka kapata iza. Nunga mati hei. Mwani wani. Hei. Na idara chichu walio mpadide. Yumia kajembe mdena. Mama nakana to wambi ya bintu. Echili wachili kwechiti. Tumaze miaka mwenda. Miaka mwenda kwe dunga nze mkutandika. Uli murundi kwa na nze mkutandika. Kakini mungu na kwe kumi mama nakana wana wenda kwa ntandika.
Nawe njagala ntane kyo njagala. Singa nze njagala. Naibu vako ogwebintu. Tandika. Ndoza kati newe njogera sibo kide obedda byogera sibitegeera sebo mwami neiba nsaba oyogera oluganda oluganda obudira njogera luganda nze n'oluzungu sirumani teka mwe bisoko mu luganda era obedda kye kinjogeza oluganda nenteke oluno olwe buddu luno lwafu sebo oyina kusente obubaki olina ezikwana kati obanga tosobola kuwa muntu gw'oyagala sente nga tolina sente okwana ki kikyokwana kati tolina sente kyokka ate zokwana neiba nga oliawo mpale nywera miguwa ogenda ozo nga otongambye ozo nga kukyaludde eno ddeeryodde bwoba ndaba bwensi osobola okujja okukwanisa ebigambo sebo sati gyenyamba dde ya sente mukulu empale, engato, akaviri, enjala. Lwaki mwegomba ebiru ibyo mutasobola labiri? Mwami neiba. Nyinza okubanga sina sente naye nga nina omukwano. Nze sina na labu. Byebikira abegasa. Abegasa ki? Labu. Omanyi ekinyiriza nga labu? Weebale yegenda okugulira emizigo ekugulira ebyokulya okusasula rent ekwambaze labu. Bw'oba nga tolina sente mwami neiba ng'onoonya ekkubo erikuleese tuvudde eri ndoosimanyina gy'ovudde ng'onoonya ekkubo erikuleese nze laavu sibisobola ntunuulira mu maaso gonna gajjudde bw'oba nange ontunuulidde mu maaso nga bw'oŋŋambye ntunuulire nina omukwano mu maaso gange labira nga ayinamu omukwano sabo nze siyina mukwano bw'oba tolina sente mukulu neiba bino bigaanye nga bwera buzze bw'otya kakuba okozze mbadde nkusaba oddeyo onoonye abalala nze neiba oba tolina sente togenda kufuna mu bulungi leka ŋŋende gye ŋŋenda sigalawo nze ebyalabu sibisobola kati neiba kye ŋŋamba kale ebye sente mbitegedde naye ogamba otandikira mu sente nga mmeka Thank you.
Thank you.